alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiyo mcheyo asebo. Tuli bulungi oliro. Ndi bulungi kakati mbadde n'ekibuuzo kye njagala okubuuza. Mbaddeko ku live ng'olina live gy'oyogerako ey'okusabasatu n'ogamba nti gwe oba ki wasaze eddiiro oli ttiimu Hajjati Zuula. Oli ttiimu Hajji. Yes. Oli ttiimu Hajji. Oba yakwata oba teyakwata nze engwana ye. Nze ngambye engwana ye mwasiri munnamateeka. Oba yakwata oba teyakwata oli ttiimu Hajji. Kati engwana ye lyeddiiro lye nasaze. Osobola okumpa ku nsonga eyo lwaki? Anti kati okusinza ku bujulizi obuliwo tebumuluma. Kati kisobokera ddala okubanga n'emisango oluusi ne bagifutyanka kati nze nina ekisuubi nti teyakwata. Okakasa nti teyakwata ng'obujulizi ebintu byonna biri mu kkooti lwaki osala omusango? Nze nkugambye wangi mukwano. Meya sooka osirikemu katono. Hajjati shida kankuddemu bino ebibuuzo wammanga. Ekisooka omuntu yenna bwe baba bamukwata nga tonnabakuwaabira meeya oba muganda we yakyali ewaka sooka omanye ani yakwata. Very good. Omuwala abeera ne nisha yagambye maama waabwe waliwo yali amubanja $3 ba $100 n'atwala nisha ne bamukozesa $600. Omuwala oyo ku TikTok kwali. Ekyokubiri omuntu gwe bakozesa wayise 3 oleeta essuuka ku mwebaka. Tutegeera tutya kuba yakozesa omwana gw'ogamba y'omu yakozesa tutegeera tutya nti endaga butondi yo n'omusajja olugoye lumaze wiikisi 3. Ekyokuna ekiraga nti yakozesa mwana oyo omukazi omutwe mukalu. Ekyokuna omuntu waba otya omusango ne batuuka okuyita mu kkooti ne bagamba mumpeeyo obudde nfune obujulizi. Obujulizi oyagala leeta ki? Buliri kwe beebaka masuka ge beeyalira ng'ate olwedde okakasizza gwe wawaaba. Nyabo obiwulidde? Ebyo bye bireetera abantu sapootinga. Naye kirala leka mugambe wa Hajjati shida ndi ttiimu Hajjati. Manya ndi ttiimu Hajji oba oyagala oba toyagala tojja kunkyusira tuzze wano kunsomesa. Ekyo nakyo tukireeze bulungi. Sisobola kusomesa kumala na budde wano genda olekanira abeewammwe wano tojja kusuubira. Itegedde genda mu maaso wamava ku muyaaya. Naye tumumaze agenda kunamira abyewaabwe. Tetutulya tumanyira wamma genda mu maaso kansi. Kantangazeemu omwana ekyabatamidde da mu comment section. Genda mu maaso ekirwa kibulogi. Actually kankyogere mu lulimi lwe basinga okutegeera. Mu constitution yennyini ekyogera bulungi yawedde. Buli muntu yenna omukwate oba ateeberezebwa okuzza omusango. Ffe nga bannayuganda ne ssemateeka tujja kitwala mbu talina musango okuggyako. Yes. Kati oba musiru okujja okugamba mbu lwaki ogamba omuntu talina musango nga tolina bujulizi. Yes. Allow me call them idiots. Allow me call them. Very good Counsel. Mwasoma nnyo. So the law is you are presumed innocent until proven guilty. Ato jobuze ebyekisiru lwaki ogamba omusango tegumusinga. You stupid. Katateze musingisa omusango ngate kooti ekugambye tegumusinga. Constitution. Constitution ekugambye omuntu agamba Meya. Omuntu yenna aloopye omusango. Bino ebintu biwulirize bulungi. Omuntu yenna aloopye omusango ng'omuntu akuloopye. It is just common knowledge which people don't have. Abannayuganda basinga they don't have that common knowledge. Kasali anagenda n'awaako omusajja aba amaze kati ngono shida. Kati omuntu aba akuloopye gwe meeya ng'amanyi alina obujulizi wamubbye $12,000,000. It is 100%. It is on percentage. It is 95%. Omuntu ontajja kukkiriza kuteesa naawe kuba akimanyi wamubbye. Yes.
But if someone atankana atankana okuba watu sente ze tugeze nyombi atankana nti ono meya kituufu sente teyazitwala nenjagala kumugyamu ka sente bw'atandika okutankana ekyo atandika okuyita abali ku luddawo muteese ati laafunemu yes okufiirwa ati lisiti ati laafunemu kiri ekitono at least ayonone kati bwiwola omuntu ebisinga ng'akkiriziganyiza okuteesa ne gwe yawaabidde nga tewali nnyo nsonga za nga bakiyita batya pushing factors kankyogere pushing nga tewali nnyo pushing factors zoyinza okuba nga tomanyi tugeze waliwo akuteesa naye bakukaka batya meeya nga obazima ogamanyi nakuba teri ayinza kukaka kuteesa nange onsonyiwa emiliyoni zo tegeeza yakalibadde lizuula lino jime buuza ku bakanso kwe bali wano oshi Liverpool katono nnyo taata sooka jime abuuze bayakusooseewo taata ngenda kutuuka kuweereza wamu ne bakanso abo kakati bakanso kyenjagala mu ntangazeemu kooti eyimira etya ku bulwero reason being nti ekiwero kye bakikebera geni abeerako singa abeera wa aji asobola okuba wa aji ng'akwatagano wa Hajjati kuba no nisha lwa nsonga nti Hajjati yazaala nisha era bakebera geni ewa nisha aba akwataganamu ne wa Hajjati kwa mama we sitosobola kulayinga ku bujulizi bwa kiwero n'ogamba nti mune geni avudde mu kiwero ki kanso njagala batangazeemu ku ekyo ekya DNA ekyo ekya DNA ekyo ekya DNA musajja Jimmy mukulu wange ekintu kye baatutte nga wawulidde nti minisita Balamu yagambye Zuula ng'aleeta ekiwero ng'amugamba akitwale ku CID ekyo ekiwero kigenda enaggulwe kati to start any procedure enaggulwe baagala bano abantu wammanga the people who are in question the people who are in question, the people who are in court, baagala omwana nisha gundize ne baagala neza Haji yes bwe bafunayo some doubts nga waliwo kati complain nga gwe nga waliwo azirese nga is among the ali ku family ya defendants yes obanga munene obanga mukulu awo mu enagulwe ng'agambye no obutagira nnyo musajja no omukyala mumugyeko gundi nga alagidde bw'atyo okay kati n'omukyalo ono eyaloopa ono omukyala eyaloopa nanyiri mwana naye bagenda ne bamuggyako gundize kati yo forensic kyekola ng'ekwata akakawero ng'enoonya kakorespondinga na zaani okay bwe bakola nti kakorespondinga n'eza Haji nga batiikinga ez'omuwala nedda ez'omukyala nti ye kiba kitegeeza Haji teyakwata mwana kuba tekakorespondinze na za mwana obala kakorespondinze n'eza Haji n'omukyala we kiba kitegeeza kaabwe nga conclusion ejja waliwo ayagala okumpa miliyoni y'essente oba muyaayo oba byaddala naye waliwo ng'ayagala wasiimye ampe miliyoni y'essente ono dada za jimpa mazene mutegeera ono muyaaye muveeko kanso baali oyo dada mumanyi talina ssente mityalenjala emulumirayo ataafuna miliyoni y'essente kanso yongerako ensonga eyo ku musajja kati ekiddako participation omusibe gwe mulina mu kkomera kituufu yakola ekintu ekyo oba onfuna ekyo kye kikyasinza okubeera ekizibu ekyokuprovinga ekyo ekiriwo ekyasinza okubeera ekizibu era misango mingi egifailings real ingredient ne bwe banaalwaninga DNA yaako akagoye ne bwe banaasangako DNA y'omusajja
mumanyi bali omanyi kye bayita chain movement ya exhibit, chain of exhibit, engeri gye movingamu. Era ojja kwesanga nga chain yagibreakinga. Chain exhibit police yeyina ogirecoveringa, gwe omukazi n'ogamba ngiina si gwe oyina okugitwala ku police. Ekyo akansa abali yakitugambako era ne Mama Disireko yakitugambyeko. Ono omukyala si yalina ogitwala ku police. Oyina gamba police nti no exhibit eri wano. Jangu okole ki? Ogijjewo. Kati yono kyakoze okutwala ate wa minisita kitegeeza ki? Ne bambala ne giravuzi ne baleeta buttooki. Oyo kyeyakoze omukazi musiru, omukazi kyeyakoze kati kuliko Kanso okamalirize bannaye azoke nayogere okitegeera abeera nga yeekubye ejje. Okitegeera talina nawana ne bwe banaabuzuula obujulizi obwo nti no kuliko DNA y'omusajja. Looyo omugezi abeera aleeta principle ya movement of exhibit. Jukira exhibit eringanga mwana muwere oba ekibayita ekizibiti kiringa mwana muwere. Musoke mumpeere following Counsel Oshi Liverpool. Musoke mumpere bugundi follow ndozanga 12 nga bwayogera genda maaso. Exhibit bakitwala bakidefining okubeera ng'omwana omuwere. Engeri gy'ogikwatamu toyina kubeera ng'okola ki ng'okitaataaganya obeera otta obujulizi obuliko. Kati omukyala wabanga yakutte akagoye n'akatwala ku poliisi olwedde amaze okubreakinga chain ya exhibit tebukyali bujulizi. Buba tebukyali bujulizi. Okitegeera buba tebukyali bujulizi amaze okubreakinga chain engeri gy'erina omuvingamu. Kati kitegeeza poliisi erabika yamutomeza okumugamba nti gendo yo poliisi yakozesa mateeka abaali mu musango lw'okwagala omubbako oba okumulyako bamugamba gendolete akagoye. Yayina okugenda kakagoye n'ayita poliisi n'ekapiikingawo n'ekarapinga era sina buli musirikale yalina okukajjawo. Waliwo abasirikale bayita scene of crime officer basoko mu brief. Be bajja ne bakajjawo era ne bakarapinga mu packages ezitakakkiriza. Omanyi DNA efa. DNA buli wogiteeka mu kigoye ekituuyana efa. Buli wogiteeka mu kigoye ekigenda okukubwako omusana efa. Kiba kitegeeza DNA balina gikuumira mu moderate condition. Era wabiriwo abasirikale mu poliisi abaasomesebwa okukola ki? Okola ekintu ekyo. Kati question eri nti DNA kweri oba teriiko? Weba kweri netusanga ya Hajji. Chain yayo engeri gya moving, is it the right chain or not? That is another question. Okitegeera. Kakati mu kutwaliza ewamu it is a good case for Hajji. Okutwalizamu at the moment okusache wakalaba. It is a very good case to Hajji. Kubanga n'ekirala n'obanga DNA ya Hajji kweri lwaki okireta as an afterthought, lwaki okireta luvannyuma nga bamaze kukola ki? Nga bamaze ebintu bimaze kutwalibwa by events oba nga bamaze kugamba kubanga obvious case bamugambye tulowooza kyavudde ova mu birowoozo bye n'agamba baneka ngendeta enkumbi bamaze kugamba. Yes. Let me conclude the Counsel Bali baleke kubanga nkulaba. Let me conclude. Abantu bangi babunezira. Leta sebo gwe Counsel ozisigalawo sebo tukwetaaga. Ulaga wamaze nokugamba. Okay, kubali biki byobadde biki ebisigalidde before Counsel. Abantu balina okufollowinga ne bajja ne bakulopera emisango mu following Counsel somese gwanga.
Counsel njala lunyonyolera abantu bangi bali eruzira ku misango gya sexual assaults ejo nga tebalina musango. Counsel bali njagala nkwe one scenario yantuukako nga nkyali in investigation nagenda era scenario yenyini nga olaba ya Hajjati Zuula byahapeninga waliwo kageta akali opposite agakani awo wala esimu lya agakani awo wajiri called Kampala waliwo kageta akali opposite awo bakaita kakajjo baki akwe okamanyi waliwo bali ba neighbors nga balina empalana ng'omusajja yafumbirwa omukazi ng'alina omwana nga ali myaka 14 nga olaba oyo ani nisha baneiba ne bagamba omuwala genda olwope nti no taata wo omuto yakozeseza. You understand? Omuwala najja ku police called Kampala n'aloopa bampa omusango n'embeera owaago nengunyonyerezaako. Worst of all, bagenda okebera omuwala ng'ali HIV positive nga yakatuuka nga tebannakwata musajja. Bagenda okukwata omusajja ne bakebera omusajja ng'omusajja ali HIV negative ye nga talina sirimu omusajja. Tete ya sanctioning is filed n'agenda mu kooti ne bamutwala eruzira. You understand? Ne wayita emyaka 4 ng'omusajja tanaba kugenda mu kooti kuwozesebwa. Naye bifo emyaka 4 nga teginnatuuka mukazi we agenda n'ategeera nti nno bino bibaddemu empalana z'aba neighbors n'ajja ku poliisi okuwithdrawing omusango nga kiri too late. Okitegeera? Naye ate omuwala ng'ekitongole kyamutudde dda NGO nga n'omuwala takyalina kyasobola kukola. Omusajja agenda okujja mu kooti nga wayise emyaka 4 nga nga tewali mujulizi n'omu ajja kumuwaako obujulizi. Omukazi takyalabika, omwana takyalabika, omusajja yakakana bamutadde buti. Wano tuli mu mateeka bannaaye tubeegayiridde tozunga na bibuuzo bye bya Luganda. Gwerina toddamu kuvuma abantu mabirundi kinyampo yogera luzungu. All in all kyenja okugamba nze nsanyukira ne public kyeryokola ku media kubanga one bali kuyambako ku balawyer. Reasoning ne thinking y'aba lawyer. Kali lawyer yenna ali kuguna omusango n'amanajja ku zino live oba ku ngeri gye bagitetingamu ebintu ba public. Lawyer tajja nakalubirizibwa mu kooti. Kubanga already public emaze okagitatinga n'okukubakuba obujulizi bw'abali. Tekigenda kujjawo nti nno nisha baamukozesa naye ate kyetwagala tutegeere ani yamukozesa. Okitegeera? Kakati kubanga Haime eri Ramchad olaba medical report gye bagamba saagirabako ne buli medical report gye bagamba. Haime, Dr. Agamba, Haime Ramchad long time ago. Akakantu banaye mukawe obudde n'ebirowoozo. Bagamba Haime Ramchad. Kati question yali nti wabanga yakozesebwa ani yamukozesa, wabanga si Haji yamukozesa ani yamukozesa. Kati ekintu mama Nisha kyandibadde yebuuza. Ono omusajja wabanga bamwejjeereza bagenda kumbuuza ani yakozesa ki omwana. At the end of the day mugenda sanga mama Nisha nga agenze nga gwe basibye for procuring defilement. It is true mayor teweewuunya ekyo. At the end of the day mugenda sanga mama Nisha bamusibye for procuring defilement. Ekitegeeza ki Counsel kitunnyonnyolo manya abantu bange wano bamanyi okukwata. Procuring defilement kubanga kuyamba ku defilement. Kusindiikiriza kuyamba okumukwata omwana. Bakusindiikiriza omwana bamukwate.
Kawedde mudda. Obontegeera. Nkulira. Anange nkomyawo kamba kalize kire kiro. Genda kusoma Hajji Counsel zaside. Wano tuyita ku Meya, Counsel katana bakuvaako omukulu oyo mbadde njagala annyonnyolemu ku bantu ku bujulizi bwa audio ezitambula ne video ezakwatibwa abaana ne weight zigirina ku misango gino. Kuba zisobola okukozesebwa oba zisobola okugobwa. Kati obujulizi buno bwa audio many times si bonna bubeera admissible mu kooti. Kubanga si buli muntu nti nasobola okubuteekayo ku technology azze mu biseera bino ow'okugattagatta bu video. Omuntu yenna kooti webanga yakurelayinga ku bujulizi bwa audio oba video, omuntu yenna ayagala baburelayingeko alina okukwata essimu oba laptop oba kimwe buli n'agitwala ku forensic police headquarters ne babu extractinga police nekola report eyo mu kooti ne bagitendaringa in ne babuwuliriza. Era police erina okukakasa mu report yayo tino si bujingirire tugambe tebabugasegase bu audio. Ekyo kikulu nnyo. Kakati oba obujulizi obumu mulimu obw'omwana bwe nalabyemu. Mulimu obw'omukyala ng'ayogera, mulimu n'obwani n'obw'omusajja ng'ayogera. Kati mu bonna webanga tebakoze ekyo kyenkugambye okubutwala ne babu extracting okuva eri. Buli opposite lawyer ayina right okubuwakanya. Newe mbanja agamba tugambe nga balese ajinga agamba tu ajinga akkiriza omusango muka audio nina right okubuwakanya. Njagamba babujingiridde okujjako singa kibadde kisoboka na simanyi bwalwe yadadabyeko ku report eyo ya forensic ebiseera ebisinga nga bagirese mu kooti kubeerako siddi ekisooka babukola nabutuuka ku siddi. Yes. Bali njagala kwongerako ne kano nti okutwalayo essimu eyo oba laptop eyo kiba balina okumanya nti if you don't have a court order you have to have a consent letter eyananyini essimu okukkiriza is consenting with you essimu ye bagitwale oba bagijjeko obujulizi bwo ng'akakasa bujulizi butuufu. Oba si ekyo you have to have a court order. Apart from kakati n'ekira kye mulina okumanya court order weebeerako eyo kituufu nnyo weebale nnyo kulina okubaako court order wa request letter. Naye ate ky'olina omumanya wotwalayo essimu eyo ba laptop police erina technology gwe bayita technology oyo eyo process bagita snapping bajja kwata bajjayo ne audio enkadde ze wadeletingamu. Tojja kumala gatwalayo obujulizi kumanyira basirikale ng'ogyemu gwe b'otayagala bawulire olekemu b'oyagala bawulire. Bajja kugenda basimeyo n'obwe wadeletingamu nabo babuleete on board barelating evidence eyo gye wajjamu n'erimu bakole conclusion yaabwe. Era eyo conclusion yaabwe gye barelayingako mu kooti. Waliwo incident eriemu yokka obujulizi obwo bugobebwa nga waliwo reports 2 ezikontana. Nja kuguwa example. Tugambe ogenze ofunye report yemu ng'egamba obujulizi butuufu, report endala egamba obujulizi buki, ddoboozi lifu, okitegeera. Kooti erina right okubugoba bonna yo neerilayinga ku birala n'egamba kale bonna report tuzigobye. Report weebeera ng'eryemu. Yes. Nayinako omusango gwali gwa ttaka nga guli writing expert. Ndawula wulirize tugenda wano bino si byalandi tegeya
tugende wandigeya ebagamba handwriting njingirire